nabo bayimbuddwa kakati bazeyo mu famire zaabwe. Nengera ambulances balabika mu babatambuliza okubajja eno mu ggwanga erya Palestine mu Rwanda lwe Gaza gye baadde bakukumiddwa okutwalibwa munda mu ggwanga erya Isirayiri. Kumi n'omu bannansi b'eggwanga erya Isirayiri bayimbuddwa. Isirayiri nayo neeta bannansi b'eggwanga erya Palestine asatu mu basatu. Ng'emawulire genfunamana era gendaba erigwo wenna omulungi atumbudde Power of Africa Radio. Enteekateeka nga zikyagenda mu maaso n'okwongera okulabika nga zikolebwa. Ndaba omutabani, ndaba ono Muhammad Abu Hamisi. Muhammad Abu Al-Hamisi ono abadde musibe mu ggwanga erya Isirayiri. Mulaba ono nga akisinga maama we mu kyenyi omuwa kapek wakati mu kwongera okulabika nga ne maama yeebaza Allah w'ekitiibwa okusobola okulabika nti ddala bebi we mutabani we asobodde okulabika nti akomyewo. Ekiro ekikesezza olunaku luno olwaleero Isirayiri yasobodde okulabika nti mukwano gwange eyimbudde bannansi b'eggwanga lya Palestine asatu mu basatu n'aba Hamasi ne bata bannansi b'eggwanga lya Isirayiri kumi n'omu. Wabula okwaba kumi n'omu abayimbuddwa kubaddeko bannansi b'eggwanga lya Bufalansa, bannansi b'eggwanga lya Germany ne bannansi b'eggwanga lya Argentina. Nga bwe nagamba nti bano ebibiri mwana Isirayiri bekiraiminganga egamba nti bantu baabwe bawambibwa aba Hamasi ne babatwala kituufu, naye abantu bano si ba Isirayiri bokka, kuliko n'abamawanga ag'enjawulo. Kati batulaze nti kwabe kumi n'omu aba Hamasi be batadde bannansi b'eggwanga erya Isirayiri, kuliko bannansi b'eggwanga erya Palestine, kuliko bannansi b'eggwanga erya Bufalansa ne bannansi b'eggwanga erya German kwoteka n'eggwanga erya Argentina. Ku lunaku olw'emmanda olunaku lwajjo katali eggwanga eriri mu kubeera abatabaganya wakati wa Hamas n'eggwanga lino erya Isirayiri bategeeza nti balangiridde kata yalangiridde ennaku bbiri zongezebweyo okusobola okulabika nga wabaawo omukisa omulala ogwongera okulabika nga guweebwa abamu ku bantu abo abaawambibwa nga bali munda mu ggwanga lya Isirayiri ne munda mu ggwanga lya Palestine basobole okuyimbulwa badde mu famire zaabwe. Kakati bongezayo olunaku olwaleero olwokubiri ne ku lunaku olw'enkya olwokusatu insha Allah. Amerika confirminze kakasiza olw'okwongezayo ko ku nnaku ziyambeko abamu ku bantu be bawamba basobole okudda mu famire zaabwe. Wabona nirye buli kati Isirayiri ekyafuuse kyesirikidde. Isirayiri tenda bakulabika nga confirminga ku kino ekigenda mu maaso. Omulungi ampuliriza ku PAL, ekibiina ky'amawanga amagate nabo beetefutefu ku nteekateeka yonna egenda mu maaso okusobola okulabika nti abantu bano bagenda mu maaso n'okwongera okulabika nti bayimbulwa. Nkugambye nti eggwanga erya Isirayiri liyimbudde bannansi b'eggwanga lya Palestine asatu mu basatu, so ng'ate eggwanga erya Palestine liyimbudde bannansi b'eggwanga erya Palestine erya Isirayiri kumi n'omu. Jukira nti enteeseganya ezaali ku lunaku lwali lwakutaano bano ne basalabwa ennaku nnya okusobola okulabika nga bayimirizaamu kumu kulwanagana kiyambeko okufunamu okuyimirizaamu kumu kulwanagana bannansi b'eggwanga lya Palestine bafune ku buyambi. Nakutegeeza ne gamba nti buli lunaku okuva ku lunaku lwokutaano emmotoka eziwerera ddala kikumi kiramba ze zibadde ziyingira buli lunaku okumala ennaku nnya. Ennaku nnya zaaweddeko ku lunaku lwabadde lwajjo lwa Mande. Amawulire gafulume ng'eggwanga erya Qatar ng'eggwanga erigenda maaso n'okwongera okulabika nga liri wakati w'eggwanga erya Qatar liri wakati w'eggwanga erya Isirayiri n'eggwanga erya Palestine basazaawo okwongera okulabika nga ati sibongezayo ennaku bbiri lwe lunaku olwaleero olwokubiri n'olunaku olw'enkya olwokusatu okubasobesa okulabika nga artiste kale abantu basobole okulabika nti mukwano gwange bafuna obuyambi ne bano bateekeddwa okulabika nti bayimbulwa basobole okulabika nti bayimbulwa. Isirayiri ekyaganya okulabika nti ekkiriziganya na kino ekyasirise process egenda mu maaso okulabika nga ekolebwa kwe kulabika nti wabaawo omukisa ogwongera okulabika nga guweebwa abantu bano badde mu maka gaabwe. Omwogezi w'amagye g'eggwanga erya Isirayiri Daniel Hagari agambye nothing is final
Ntite wana bawo chiri final paka nga chi happenings nga chibaddewo bacha gumekereza mu kiro kitekesezo na kuruno rwalero baga nti families zicha agena maso no kubanga ziri sivinga zifuna abantu babwe okuva mu bitundu ebyenjawulo okuva mu Gaza nokuva mu basajja manyidwa nga Israeli nengera basi ngere mu banansi bagwangera Palestine ababadde basibe batunso mu kitundu echa West Bank mu kitundu ekimanyidwa nga Ramallah mu kiro ekikesezo na kuno rwalero mu kitundu ekimanyidwa nga Ramallah banansi bagwangera Palestine nga batuka mu kitundu echa West Bank babadde basanyufunga baraba famire zaabwe babadde basanyufu nnyo nnyini dala waganti mukomyewo nti tukomyewo kakati na Israeli egamba esobodde okwongera okulabika nti mukwano gwange efulumiza list nga egamba banansi bagwangera Palestine abawera dala 15 bano bagenda kwongera okulabika nga nabo batebwa government ya gwangera Israeli efulumiza list ya banansi bagwangera Palestine 15 otegere amanya gaabwe mukwano gwange basobola okulabika nga bagenda kudizibwa okwabwe prime minister bagwangera Israeli musajja mukuru Benjamin Netanyahu Agenza maso no kongero kwa kanga tegeza ntibano bagenda kuva mu makomera ga gwangira Israeli basobola kula kanga bo reklama kitundu cha West Bank badde ye wakawabwe olono tweta gana basajja mamanyidwa nga ba Hamas nabo bongero kula kanga batufulumiza list guno gugena kubera artist gugena kuba murundi gwa mukaga okulabika nti bayimbulwa era kuba subira okulabika nti bagenda kuyimbulwa mulimu abachala banansi be gwangira Palestine Israeli biyari ya gena maso nukongiru kurabi kanti mkwanu guange imbura I mean ekwata katiba gena kurabi kanti mkwanu guange ba imburu Israeli tadeba nansiwe guange la Palestine aba ura dala satu mba satu songa ataba hasaja mama njidu anga ba Hamas batadeba nansiwe guange la Israeli kuminomu sofa game uri agongiru kurabi kanti gajau game uri agongiru kurabi kanti gaja e guange ya kata nge guanga etaba ganya wakati wa Hamas na Israeli kutekane guanga ilia Egypt batageza nti at least kwabo asa tumwa basatu abayimbuddwa babadde bachala abachala basatu n'abaana 30 asatu mu basatu Israeli betadde abachala babadde basatu kotekana abaana 30 beba yimbuddwa mukwano gwange gwo mulinja teza kupala katulindire tulabe ennaku zino Enya ebiri zebongeddemu zigenda kongera kulabika nti mukwano gwange bameka abagenda okwongera okulabika nti mukwano gwange bayimbuddwa okusobola okulabika nti baba wa omukisa omulala okuddamu okusinkana ku famire zaabwe kukusinzira ku Israeli ku nnumba zegenze maso n'okwongera okulabika nti mukwano gwange erumye mu Rwanda lwe Gaza gye buvuddeko awo kireetedde embeera okwongera okulabika nti mukwano gwange ebeera nzibu Eri amawanga gan eri banansi bagwangira Palestine bwekibanga Israeli mu nnumba zegenze maso n'okwongera okulabika nti ekoze ekyaliyo abantu abakyali abalamu ogumukisa gw'amaanyi banansi ba Israeli bwe baddayo mu Israeli nga Israeli yebadde egenda maso n'okwongera okulabika nga erumba mu Rwanda lwe Gaza nga bomu n'emizinga n'ebikompola tebyasobola okulabika nga bibatuukako guba mukisa gw'amaanyi kubawo okujaganya Zonga tena manansi wa gwanga la Palestine, Israeli ya wamba. Neso wala kurabika anga abantu wa nebazayo, guba mkisa guwamanyi jebali. Israeli tugende tulabe, e gwanga edala, ngalimu kumemba wa mawangaga natu. Bagambi yabiyo kura njisabitu wedeko, bietu wade tuwe gwanga la Ukraine, yeberire mu. Amawanga agamu kumawanga agegate mumukago ogwa natu. North Atlantic Treaty Organization. Gabadde gona bawaye byokulwanyisa mu ngeri y'okwebba obwebbi kubanga NATO tekkirizibwangako kusindika byakulwanyisa oba kwenyigira mu lutalo olugenda mu maaso wakati w'eggwanga la Ukraine n'eggwanga era Russia even kagabeera amawanga ga lukalu lwa Bulaaya nago tegakkirizibwangako kusindika naye kaakati munnange mu lukwesu kwesu nga bakulembeddwamu abasajja b'Amerika
Nadana eri aba batagala omusajja amanyiddwa ng'omu Russia. Ngabalaba omu Russia obuwanguzi bwagenda maso n'okwongera okulabika ng'atuukako. Bano kibawunyira ziizi. Baavaayo ne bongera okulabika nti mukwano gwange bayivaayo nga bagamba tuzze ku ludda lw'omusajja amanyiddwa ng'omu Ukraine. Tusobole okulabika nga tukuba omusajja amanyiddwa ng'omu Russia. Ebyokulwanyisa bingi ebigenza maso n'okwongera okulabika nti mukwano gwange bisindikiddwa munda mu ggwanga lya Ukraine. Buchango rutalo lugena maso n'okwongera okulabika nti mukwano gwange rutandika. Emundu n'egena maso n'okwongera okulabika ng'etokota. Amawanga manji agagenze maso n'okubanga gasindisa ebyokulwanyisa kakati olwa counter offensive ya gwanga eria Ukraine jiagenda maso n'okubanga etandika mu mwezi gw'omukaaga. Ekyaganya okwongera okulabika nti mukwano gwange evaamu ebibala. Mukugaana okuvaamu ebibala amawanga gatandise okwekuba enteekateeka. Defense Minister ya gwanga eria Czech Republic bagambye banange mutukirize bwetutunula munda mu bisenge by'amakolero g'entalo Czech Republic bagambye tubadde tulina ebyokulwanyisa ebitwongera okubanga tusindika mu Kyiv. Defense Minister yagamba bamwita jana Senahova. Jana Senahova agamba mukirize banange tuyingidde munda mu bisenge by'amakolero g'entalo zaffe ne tulaba ebimu ku byokulwanyisa bye tulina. Ng'ebyokulwanyisa bye tulina tebitusobozesa kwongera kulabika ng'ate tubituulamu tuwe omusajja amanyiddwa ngo omu Ukraine bituweddeko. Zelensky weebereremu batugambye ministry evunaanyizibwa ku byokwerinda eya Czech Republic bategeeza nti at least basobola okudonatinga okuwa ebyokulwanyisa ebiwera mu dollars za America $1.2 billion. Hey, $1.2 billion zibasobola okulabika nti bamuwa akati bamugenda bagamba nti wayi nti bwe tutunula munda mu bisenge by'amakolero g'entalo zaffe weebereremu Zelensky. Zelensky weebereremu basajja bakuwa Leopard tumene bato tanka ne bazokya ne bakuwa Challenger tumene bato tanka ne bazokya. Omusajja omungereza n'aleeta Storm Shadow cruise missile omurasha n'azokya. Betukuwadde bimala bagambye nti tetusobola kulabika nga tumuwa ebyokulwanyisa ebirala. Eggwanga lino erya Czech Republic limu ku mawanga agegatta mu mukago ogwa NATO bagambye ebyokulwanyisa bituweddeko olw'okuba bibaweddeko nga nange obudde bumpeddeko wano